Ako Uganda Blood Transfusion Bank yalangirye ebbula ly'omusaayi mu bank eriira kaweefube w'okusereza omusaayi mu ggwanga lyonna. Olwaleero abakungu okuva mu Uganda Blood Transfusion Bank nga bali wamu ne Civil Aviation Academy batandise okusereza omusaayi. Kadogerako ne bannamawulire Luvanzira Duncan okuva mu Nakasero Blood Bank yasimye bannayuganda bonna okukyuka n'okubiriza abalala okujja ne bawaayo omusaayi okutaasa obulamu. Kakati bwe twogerera teguliiwo kyovala abantu tulinamu abazira kisa bajje bagabe. Abaana b'amasomero bakomawo awo tebabawo bbula n'akatono kuba abaana b'essomero basinga kutuuka ku musaayi guno. Luvanzira agamba nti ebbula ly'omusaayi mu bank livudde ku bubenje obweyongedde ensangi zino ne bamama abazaala nga bulijjo beetaaga omusaayi. Webasi kiseera nga kino kya decimal tulabye accident nyingi tubatwala musaayi. Abasinga be bamama abazaala. Abaccident si nnyo. Bamama abazaala abaweddemu omusaayi kulomusujja be basinga okutwala omusaayi guno. Asiye ne Uganda bonna okukyuka n'okubiriza abalala okujja ne bawaayo omusaayi okutaasa obulamu. This noble cause of saving lives. Like next week we are having Kabaka Foundation come in big numbers and support us. Shall save many lives. Ten Michael Mkula, ssentebe wa Civil Aviation Academy wamu ne Esther Kikule bakubidde bannayuganda bonna okuwaayo omusaayi n'okutaasa obulamu. Tino bannayuganda era eggwanga lyaffe nga Uganda twetaaga nnyo omusaayi kubanga abantu bangi nnyo bafuna nnyo obubenje abamu ku bodaboda abamu ku mamotoka abamu ku bus abamu ku loole kale n'ogenda okwesangira ddala nti nno omuntu bayinza omutwala mu ddwaliro ate ne basangibwa nti nno tewali musaayi gumala kale no njagala okubategeeza ddala nti nno nga Uganda Aviation Academy nze nga chairman njagala okuwaayo ekyo nga ekiita kigenda okuyamba abato bayige okugaba musaayi nga bannayuganda nga baagala eggwanga lyabwe kino kijja tuyambira ddala okukuza eggwanga lyaffe kasi ogaba omusaayi oba olagidde ddala nti neggwanga lyo lyagala n'abantu bwe baagala kino kijja kuyamba eggwanga ofuna enkulaakulana ku bujjanjabi era njagala kubira mulanga kampuni zonna eziri mu ggwanga zikole ze basobola n'abantu basobole okulabira ddala nti no bawaayo obuyambi ku maggwanga nga bagaba omusaayi kino kijja tuyambira ddala ng'eggwanga nga Uganda Aviation Academy fena fena tukole kye tusobola okutaasa obulamu kati ffe ng'essomero lya Uganda Aviation Academy tusazeewo tuweeyo omusaayi eri abantu abatayina tusobole obataasa baleme okufa tukikoze lwa nsonga tusobola kumanya ani asobola okwetaaga omusaayi kisobola okubeera ggwe oba muzaddewo oba mugandawo so kiba kirungi nnyo ne tugaba omusaayi fena fena abeesobola tugaba omusaayi tutaasa obulamu omusaayi mulimu guno nabo balina bye boogedde mwenna mujye mujjumbire omulamwa guno tuyambe bannaffe abali mu malwaliro blood is something health when it comes to the body and also helping other people is something that it's part of humanity so I would like them to come and donate blood mujye mugabo omusaayi kirungi because you're saving a life